Muli tebalina kyebaŋŋamba, tebalina, kubanga saawa zino bebawamba abantu, bebakuba abantu amasasi, obiraba, osege walabye omusirikale yazze, twagenza okuwulira nti ate omutwezi, kwegamba sibitegeera. Ate saawa zino mbu bamutute mu kooti. Kati omulalu lwaki mutwala mu kooti? Mumutwale Butabika. So muganda wange, awo wetuli, Uganda ya ya. Era ndowooza obadde okyali mukomera, bibadde bigenda maaso, oba obadde olabadde mukomera, small access, okubibwa amasasi awo katebo, no minisita naye yakubye amasasi wano juzi, bakubye wiiki, bakubye omuyimbi, ebintu ng'ebyo. Oyinza bikusanze ofuluma? Ah, ebyomuyimbi byansanze era kulinda tuuka mu kkomera. Oli mukomera, obeera ne security, teweeraliikirira drone kuwamba. Kati olina kwebakamu. Obeera otya mukomera ng'oli? Eh, Uganda awo wetuuse, muganda wange. Kati nze okuwummulamu nina kulinda ne bantwala emiziro bekitalya, neebakamu otulo, kubanga awo mba sisuubira drone kumpamba, landlord takukonkona, byokulya bikusanga awo. Landlord gwe bawaleke wobadde osula, kati ye ogamba otya takonkona? Takonkona oba madamu oba abantu bewalekawo? At least mba sibiwulira, mba sibiwulira. Naye munnange, ate owange nze yanneewunyisizza, yansindikidde omubaka nga ndi mukomera, aga munange akasente nga bw'obimanyi. Nemugamba abankwata tabamanyi, agenda azibasayo. Osegeera? Munange, embeera bwe tuwumulamu, tumaze okukola ki, okutuuka mu kkomera, okakanneebaka. Bobi, awo nyini nyini kati otunyumiza nja omulabi waffe atulaba, otunyumize bulungi, bajja batya okukwata? Then kati bakukutte, bakutwalewo mu kooti, era kooti ki eno? Ah, nga tunaatera otutuuka emaya. Wano Empigi? Ya. Nagenda okulaba ng'obusajja butaddewo road block mu maaso. Bwe buteekawo road block, kajjamu ne kakwata, twalina okuovertakinga. Road block eri awo emaya? Yes, obudde bwali butulese nga tukola ki, tudduka, kubanga Diana yali agenda kuyimba, agenda kuyimba Luweero. Oyo ani, Spice? Yes, kubanga nze nali sigenda, nga bagenda kundropinga wali mu kibuga, nkole ki, ngende ewaka. Obusajja ne butusalako, ne butusalako. Bwe bumala otusalako, bwateekawo jam, ono nayagala ayitewo, ne bukola ki, omusirikale neyeebaka mu kkubo wa traffic. Mu nkuba? N'agamba, "Eh, olwokuba ndi mwavu mwagala kunzita." Omusirikale yateekawo Eh, embeera? Omusirikale nga yeekalakaasa, "Mwagala kunzita, eh, olwokuba ndi mwavu." Ne mugamba, "Munnange." Ah, baana ne basooka ne bafuluma, basooka ne bafuluma, neyeekalakaasa, kubanga yali amanyi nti emmotoka eyo mwendi baali bamonitalinga ku ssimu. Simu? Yeah. Kati bwe ntuuka ne babagamba nti ali omwo mu mmotoka, kubanga baali bangi, nga waliwo amonitalinga, alina ka laptop awo, alaba buli kimu, oh, yasembedde. Ebyaffe simu za internet. Ah, ngenda okulaba ngaomusawo gusajja bukoze eki, yeebase mu kkubo, bali baganye bawuliriza. Nenfuluma, nali smart, omanyi mbeera smart. Nnyo. Aha, nenfuluma nanga, aha, wamma officer, gweoyogera bulungi, gwe yampa time. Naye ng'ekigendererwa yali Bakusendasenda. Aha, nampa time, kama gwe oyogera bulungi, kakati laba omwana ono abadde ayagala kunzita bikini, nga abambi omwana musonyiwe, era muwe ekisumuluzo tukole ki, tugende. Awo wennyini omusajja gye yava Omanyi nankwata eno bw'ati. Awo mu Ankwata awo n'ansiba. Muli mayo awo mwezi oba awo? Yes. Kakati Omusirikale azze akubye omusirikale jeeki. Ankubye jerk. Kati bankuba jerk, manyi fe tutambulira mu nsasage. Namanya kati giwunye, nenkwata wano bwenti, nemukuba erigo bwenti omukono, kati sikatangumenye. Ningamba ani oyo, kubanga yali muleeya. Wulira, yasooka okunkwata yali muleeya, kati wali oyagala mukole? Oyinza oba Nengamba omuntu atwala agamba Bobi nga naye kanakuda abaana films. Kati oba oyagala tegeera ekituufu, buuza ku baana abatambulira ku Junior Spice Diana. Abamu saawa zino batya n'okukwata essimu zaabwe, bagamba oyo omwana bannange, eh, komanyi gwe oyo omwana si muntu. Bagamba Bobi nga si muntu. Bobi nga nsasa. Babanyalisa ne babateeka ku gun point, wabeewo akwata ku ssimu olabe, tewali yakwata akatambi yadde. Akatambi nga babagana okukwata akatambi? Mama, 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 mama. Bullet tezavugako mu bbanga? Indako. Kakati nga musajja tumaze okutandika okwekuba, ne bunsalako ne bunzingako, bwali bungi, nenga, "Ah, mbasobola." Otegeera, ntandika okubawalampa ne wajja bano banabibode. Obusajja bwali bungi. Bambadde enkofiira. Ate kati bwe mubeera abangi, abantu ekimu ekyo tebanakimanyi, ti bwe mubeera abangi, ze nfuna advantage, nenfuna wempalampa, nkwekwatako, ate nempalampa ono, nenkola ki, nembayitamu. Kati ng'oneekwatako, nze nga ndi awo kiki? Ah, kati ojja tegeera, munange. Ah, mu bintu byange bya security. Kakati obusajja nga bweyongera okukola ki, okuwera. Kati abaali awo, jjukira nga bankwata awo, waliwo abasooka okufuluma ne bateekawo embeera babayingize mu mmotoka, muyingire, nga tebagala wabeewo akwata akatambi. Era awo wennyini waliwo n'essimu ezaagwa awo wansi, abasirikale ne bazirondalondawo awo. Ah, Neyo mwe yali? Eyange yo nagiina mu nsawo. Ogina mu nsawo. Nagiina mu nsawo nga nina essimu endala eya Spice Diana nga nayo ngitadde mu nsawo wano. Ah, nebukola ki, ne buntandika okunfunza, ne bunyingiza, buba bunyingiza mu drone. Nakwata ekyuma kya drone nengiwalampa waggulu. Ne bagamba Katande era ate. Ne bagamba, "Temulina gye muntwala." Eh, "Temulina gye muntwala, mmwe baani?" Bobi, oli muntu omu, abantu 30. Kati nkubuulire, ojja kwetaaga okubuuza abaana abaliwo, era bajja kugamba nti, "Ah, naffe oyo mwana bamuvaako." Okitegeera? Kakati bwe nalaba nga amawulire gamaze otambula, kati ensi egenda manya Bobi nga bamukutte butiiki, nengusala nga kubanga nali sobola kukola kikubayitamu. N'osala omuliro. Nengusala. Mbe manyi kyewalina osooka okukola, n'osala. Ah, ah. Olina sooka teekawo mbeera. Kuteekawo mbeera, ensi netegeera ani gwe batwala. Kakulu. Kitegeera ani gwe batwala. Wayise eddakiika nga 30 tukyezooba, agenda okulaba obudde, oli agenda kuyimba, ate obudde Bugenda. bumuleka, ninga akangusale kati kubanga ensi emaze otegeera. Kati bwe twavaawo bwe tuti, Spice Diana n'akubira abewaka. Ewaka gy'ovudde. N'akubira First Lady. Eka bebe bewaka. Ebyo bewaka mu family. Nakuba First Lady ani? Barbie Itungo ye First Lady. Ya, n'amukulira, amugamba nange omwana bamututte. Kati teyakoma okwo, n'asigala ku ssimu ze nali nnina, n'atandika ozikubako nga balaba Spice Diana, Spice Diana. Awo wennyini ne bafuna omukisa ne bafuna ne contact ye. Ya Spice. Era bwe nalaba nga bafunye contact ye, munange nze naggwamu amaanyi, namanya kati esaawa yonna munange basobola omukuba. Kirikiza Spice wano yali amaze okuba concert nga ye yali extra concert eyo. Yes. Ya, ah, kati bwakuba nga bamufuna, munange, ebyaddirira nze naawe kuye ekyentegeeza. Ye. Kubanga ebimu nabiwulirako. Olwokuba wateekawo embeera Yes. kumanyisibwa abantu bamanye. Aha, ne bamugamba nomuwoninga nti togeza n'oyogera ku byolabye. Spice. Eh, nti Kati gwe bitegeera ddi? Anti kati nali awo, jjukira ndi mu buwambe. Oli mu Era buwambe abantu awo. bangi bakuba amasimu, omwali secretary general waffe Lewis Rubongoya nakuba amasimu ne bagikwata, naye ne bagamba, "Bwiza oyogere." Ndi ku kapisto anti. Gun point. Eh, ndi ku gun point. Nengusala tutuuse, jjukira. Bakukuta ogonze. Tutuuse. Ya, naye amawulire gamaze tutambula. Ah, bwe tutuuka, butaddewo awo embeera, naye ne bugamba awo omusajja oyo munange twakutte munene, social media yonna ekyankalanye, so Ng'ani tewaba wamukwatako. Ng'ani gwe bakutte omulenzi? Nze mwennyini. Agamba tewaba wamukwatako kubanga agenda baleka abantu ab'amaanyi bonna bamutaddeyo kiwanise. Bobi yange, sooka osalemu awo nyini, because bwe bamala okukwata abantu abakisinde kya People Power nga ekiga bafukisoja ba attackinga Spice Diana nga bagamba yakukwasizza. Ekyo saakimanya, naye ndowooza Olwaleero side wenjagala emu- wenjagala side olwaleero ojjeyo amazima. Side emu amba balina okumanya kiki ekigenda mu maaso, kubanga bwe bakugamba nti gundi yabadde ne Kamoga ate ne bamukwata, olina kusooka kubuuza Kamoga ki ekigenda mu maaso. Nga we Kamoga nina wano. tubuulire ki ekyatuuseewo. Otegeera? Nenjagala bategeeza nti obusajja bwamutiisa nnyo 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 nga bumaze ofuna contact Spice. ye. Bamuteekawo embeera nemuga togeza n'obyogerako byonna byolabye, kubanga yalaba buli kimu. Spice. Ya, munange. Olw'ensonga nga wonyumiza ogambye mu kaseera ako babaga nerikodinga. Eh, eh, ye ne bakulaba ng'okutte Essimu. essimu oba owedde. So bwateekawo embeera, era njagala otegeeza Bannayuganda nti abantu baffe ab'amaanyi be tulowooza nti bandibadde bakozesa platform ze balina okulwanirira Bannayuganda, naye nga tebasobola kikola, abamu baabawamba era abamu baawambibwa. Gavumenti esobola okuteekako embeera newamba ebintu byo, negaa nti kino bw'otakola kino, tugenda kukola kino. At least bwe bigaana, tugenda kugaana okuyimba. Kyetwakola Bobi okiraba, ate ogenda okubala abalamu nga bizinesi ebeefa, Eh, nosalawo.